Ye omukulu Bobi Wine ate yongeddo genda maso ate mwatu okuteeka akazito ku jeno Museveni oluvannyuma lwe yakitegedde nti waliwo abakungu abazze mu ggwanga nga kuluno omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'akakasa abantu bano oba abagenyi bano aba Nam Summit abavudde mu nsi ezisoba mu 12 n'abagamba nti agala otwala omukisa guno okubagamba nti mwe abagenyi abazze mulukungaana luno era nga eyabaniriza ye mukulu jeno Museveni n'abagamba nti ye tabangako pulezidenti wa ggwanga lya Uganda. Jeno Museveni tebamulondangako wano kubeera pulezidenti wa ggwanga lino erya Uganda. Era omukulu Bobi Wine avaayo n'agamba nti omuntu yekka alina okubanga abahostinga alina kubeera ye nga ye Bobi Wine. Bobi Wine yayogedde ebigambo bino ng'ayogerako eri bannamawulire n'abawagizi bwe wali mu Kampala mu Nup headquarters Makerere Kavule. Era abantu bangi bakubye mu ngalo ne bagamba nti ekituufu kyekyo kyennyini. Jeno Museveni ali eri mu bumenyi bw'amateeka si yalina okukunga oba atemwatu okubanga ayaniriza za abantu abo. PROJOURN media omukulu Bobi Wine yagenze maso n'akakasa eggwanga nti ye abaguliddewo essaawa y'okwekalakaasa era essaawa yonna ogenda kuba owulira likinga, commentinga, subscribinga ku mukutu.